Ukraine ne Russia nga bakyalwana mu lutalo olukyakwaje olugenda mu maaso kirabika ate Russia efunye resistance ey'amaanyi yali tesuubira oluvannyuma lw'okuba nti Ukraine efunye obuyambi okuva mu nsi ez'enjawulo ng'ogasseko n'ebyokulwanyisa eby'omutawaana nga ne European Union mwegitadde okuba ng'eyambyeko ogisapootinga nga kigambibwa nti wuliriza yagala okwate bulungi abamu ku ba elite special forces okuva mu ggwanga erya Israeli n'ensi endala balabiddwako nga bayingira eggwanga erya Ukraine nga no baweredde ddala 1,600 nga bayingiddeyo nga bamasinale no terugenda kuggwa ng'atejjukira nti nga 2 ne 3 Maachi drone ey'ekika kya Bayraktar TB2 ekolebwa eggwanga erya Turkey yasabudde ezimu ku convoy eyabadde etwala ebyokulwanyisa ng'ebitwayira Abarussia ekitegeeza ekibuga kikyabonebye osalako wabula jjukira nti ne Turkey ekyagaanye amaato ana agabadde agarasha agadde gagala okusala okuva mu Mediterranean Sea okuyingira Black Sea nga gayita mu kitundu ekitibwa Bosphorus bannange bw'oba tonnalayikinga oluddewo kiriza obagaana Russia ly'eggwanga erisinga obunene Russia ly'eggwanga erisinga ebyokulwanyisa ebingi Russia ly'eggwanga erisinga abamu ku bajaasi abangi ng'ogasseeko wamu nga livuganya nnyo ne China nga gano geetwala abiri wabula jjukira nti Putin olutalo luno lwa Ukraine lutwalidde ddala ebbanga erigenda nga katugenda yingira wiiki yakubiri yes Putin yali amanyi luno olutalo at least ekinene ennyo lujja kumala ennaku 3 kunnya kuba ebyokulwanyisa abiyina wabula support ey'enjawulo evudde mawanga ag'enjawulo eyambyeko okubanga Ukraine ekyakwatiridde ekibuga kyayo wabula ate Russia egambye sijja kuweeza ku Sunday ne Monday zalayibwako tanka ng'ogasseko ne armored vehicles endala nga zisimbye ennyiriri nga zirumba ekibuga ekya Kyiv wabula drone ekyaziremesezza ng'ogasseko wamu n'ennyonyi endala n'ebyokulwanyisa ebirala ebiva mu mawanga ag'enjawulo Omurussia tannabanga kubanga asalako bulungi ekibuga kino kikyamulemye resistance afunye y'amaanyi nnyo nga tetunnagenda wala njagala nsooke enkunnyonnyere ku drone eno ekolebwa e Turkey jjukira nti Omumerika yali asinga okwesa drone mu ntalo ze ng'era kijja kujjukirwa nti Turkey we yalinga erwana ne Syria mu 2012 ne 2010 bagambako nti America ye yali ewa Turkey drone ezayambako okutta abantu abangi mu ntalo ez'enjawulo ezalinga zibaawo Turkey ze yajjanga yenyingiramu so Turkey we yamanya ekyo America n'ebyegaana nega nti nedda ffe tetumuwa drone Turkey we eraba ng'entalo zijja zitowamu nga terina drone kwe kusalawo mu 2010 makkati awo netandika okukola drone zaayo ng'era kizino za kika kya Bayraktar TB2 zino ziyambyeko mu ntalo nnyingi gamba nga bakuba Assad e Syria nga jjukira nti n'ezimu drone eza Israeli zaali zeesigamye ku drone ez'ono mu Turkey nga ze zaziyambako ziwa information okubanga bakuba mu lutalo olwo wabula jjukira nti Turkey eno ekwatagana nnyo bulungi ne Ukraine ekwatagana nnyo bulungi ne Russia kati neefunyeemu obuzibu kubanga amaato ga Russia gaze nga gaagala okuyita mu kifo ekiyitibwa Bosphorus wabula neegaggaana byonna tugenda batubiraba wabula jjukira eno drone eri mawanga mangi Ethiopia gyeri Azerbaijan Libya Syria gyeri ng'era eno ekuba hiti omulwanyuma lw'omwaka oguwedde Defense Minister ow'eggwanga erya Poland Mariusz Blaszczak nga kigambibwa nti ba orderinga drones 24 ne bannange jjukira nti zino drone zeno ze tuyita unmanned air vehicles oba gamba UAVs nga wano bateeramu ddala obukadde bwa dola obwali busukka 207 nga baali bagula drones zino gamba ne unmanned vehicles endala oba okitegeera so Poland we yavaayo n'egula drone ezo kyeyongera ddala okuwa amaanyi drone zino eza Turkey kubajjukira Turkey advantage gyeyina nti drone zino zirwanyeeko mu ntalo ez'enjawulo zirwanyeeko mu Syria atajjukira nti ne drone ez'omu Israeli ezimu zaali ziriraayinza obagamba zaali zeesigamye ku drone ey'omu Turkey okuba aba Kurdish Armed Group oba okitegeera so kyalaga nti zino drone za mutawaana nnyo jjukira nti ne Israeli ekola drone America alina drone Omuchina alina drone ne drone zaabwe zonna za bbeeyi ate ne competition wesinga esinga kuva wano mu China kuba mu China jjukira nti ye asobola okusalirako nti kale mulungi nnyo mu kunoonya ssente musobola bagaininga lwakuba nti drone zaabwe zonna za bbeeyi kati ekirala drone eno ey'omu Turkey kyesinzaako kampuni eno kiri nti buli luvannyuma bw'omala ogigula asigala kuwa services gamba ng'ojja updatinga mu software n'okuyambako ogiservicinga ensonga lwaki olaba nga basinga bazeeyunidde nga n'omwaka oguwedde Morocco Royal Armed Forces we yavaayo n'egamba nange njagala munkolereyo drone esukira ddala mu 13 ng'era bano baateeramu ddala obukadde buweera ddala 7 obwa dola nga kino kyayongera obbawa amaanyi
kati drone zinate wezingira mu lutalo lwa Ukraine ne zirabibwako nga zikuba mu Russia kiba kitegeeza ate zoyongedde ofuna amaanyi oba onfuna ekitegeeza omutaka ono yayongedde ofuna amaanyi kuba drone zino kati bangi batandise zitunuzaamu amaaso bazigula ekizibu mu China kyayina yes drone ze nnungi naye tannabafuna lutalo bulungi wazigezeseza omuchina tannazigezesa tannatulaga nti zikola omumerika yes ezizewe ziri naye za bbeeyi ate n'ekirala omumerika ono abasinga tebamwesiga oba ekitegeera bagamba asookuka ettaka asoogiguza n'akukettako kati abamu bamutya omuchina obuzibu bwalina ye tannagezesa naye nga drone eno eyitibwa Bayraktar TB2 ebeerako 4 laser guided missiles ng'era kigambibwa nti zino zibaako nnya zokka niwabula ziba za mutawaana jjukira nti eno temubeeramu muntu nedda ezo missiles jjukira nazo bazikontrolinga eno mu control center ono abeera mu control center n'alaba bulabi wansi kubaako kamera n'emulaga nti bali wano ne bagigamba nti sindika wano niyo neesabula nerikomawo neerodinga bwetyo bwekola so eno drone newe bagikuba tekola losi nga we bakubye ennyonyi kyoba olaba nga abasinga batandise okuzeeyunira zino okugambye zaakubye ettanka z'omu Russia ezabadde zisalinkiriza Turkey eno drone agikozesezza mu bintu bingi yalabibwako nga gyakozesa mu borders zaayo okulwana entalo nga mu operation Olive Branch operation nyingi eziri eyo ku border nga rwanda Syria okuba Assad ze yakozesa kwegamba drone eno erabiddwa ng'erwana entalo ensonga lwaki abasinga bagyagadde than okukozesa ziri drone endala ate n'ekirala ekizibu drone z'omu America kyezirina zizitowa eno drone y'omu Turkey ewewuka emirundi 7 singa ey'omu America ekitegeeza speed eba ekozesa nnyingi amafuta enywa matonotono ate n'ebiwujjo bino eby'ebbali erina biwanvu nga bino bisoojjwa essaawa 3 mu bwengula ng'ate amafuta enywa matini okusinga ku y'omu America n'ey'omu Isirayiri kati ate n'ey'omu Isirayiri ekirala kyeyina nti zo za bbeeyi oba okitegedde kyobola kati ng'eno drone yo abasinga batandise ogyeyunira kubanga ekisooka si ya bbeeyi nedda si ya bbeeyi ate bongera okuwa service ne woba omaze oggigula ekitali ku drone ya mu China ekitali ku drone ya mu Isirayiri ekitali ku drone ya mu America okitegedde ng'ate Turkey eri friendly kwegamba yo teyina nnyo ntalo na nsi ndala zino so ensonga lwaki olaba nga drone eno it is a success ng'era kigambibwa nti bagambye bagenda sindikayo drone endala bayisindikire eggwanga erya Ukraine jjukira nti kati guno gubanga gwe mukisa gwe balina okuddamu okugezesa wabula jjukira nti Russia ekwatagana nnyo n'eggwanga erya China baalabyeko nga bakwataganamu so kisoboka okuba nti bayinza okukozesa n'omuchina ayinza okuleeta drone ezo agezese kubanga jjukira tannafuna battlefield wazigezeseza yes kati n'omuchina ayinza okulabirawo advantage n'aleeta ezize si kikakasa just analysis yange kyensuubira kuba Putin yalabibwako ng'alina omukulembeze wa China ate bakwatagana nnyo bulungi so kisoboka okuba nga n'omuchina ayinza ogikozesa nga advantage n'agamba bwe baba balese drone nange kankuleetere drone tusobole obbakuba nabo bagezese ezaabwe so kiyinza okuba bwe kityo si bwe kiri naye nze ngamba kiyinza okuba naye nga olutale mundu ekyasekera ddala omurasha ayagala okusalako naye nga nkugambye drone eno yeeyambisiddwa mu ntalo nnyingi ng'era kati abasinga bagirabyeko ng'erwana entalo ezisinga nga bagamba Ukraine yali yagulayo drone zaali oba 4 naye nga zaali ezimu tezinnaba kumalirizibwa kuzimba naye nga bagamba mu wiiki eno Turkey yagambye genda sindika drone zaabwe zibaweereze drone ziwera ddala 6 so Turkey Ukraine egenda kuba yeeyongereddeko ddala amaanyi so kano ke kamu ku video lwakuba nti footage wako teyabadde kiriya bulungi nga balaga tanka z'omu Russia nga bamaze ozisabula waliwo yayiseewo ne kamera nga ziri ku ttaka nga tewali assa n'omu eno drone esabula bannange eno drone jjukira esobomala ebbanga ddene mu bwengula essaawa 3 ng'ate engeri gyeri lightweight obwangu ekozesa bwa kika kya ggulu kale n'okuweta kwegamba baba basindise minzairo nyangu nnyo okuweta n'okwanguwa okugiviira kugambye eno eri 7 times lighter than American drones oba ekitegeera so n'amawulire amalala agaliwo gali nti jjukira nti n'omu Russia yabadde ayinayo amaato ge ngali mu Mediterranean Sea ng'ayagala gasale gayite wano mu kibangirizi ekya Turkey gagende geeyongereyo gayingire Black Sea gayingira Black Sea gaba gatuuse kumpi ne Ukraine weeri nga no gaba gongera okusabula wabula Turkey yavuddeyo n'emugamba nedda tetujja kikkiriza nga ye Turkey kyeyekwasiza yamugambye nti tetukkiriza maato gonna galiko byakulwanyisa kusala kwegamba jjukira mukwano gwa bonna awagira mukwano gwa Russia atera mukwano gwa Ukraine wabula kati mu ngeri y'okugaana eri polite kwegamba mu kugaana okutali kwa maanyi oba mulaga nti siganye yamugambye
tetukkiriza maato kuyitawo nga galina ebyokulwanyisa. Eryato lyonna ery'ebyokulwanyisa terikkirizibwa kuyita wano, mpozi nga ligenda kuddayo mu beesi yaalyo ewaka ku nsi yaalyo, newe liba ligenda mu battlefield kalube lyansi ki teririna ssala wano. So omurashi yafunye okusoomoozebwa okwo naye ng'ayaganye okuyitawo. Oba tomanyi Mediterranean Sea kiri bwe kiti, kankulage wano ku mapu katini. Kati olaba eno wano we bayita Bosphorus, wano makkati Mediterranean Sea weyegattira ne Black Sea. Kati kwegamba Bosphorus kyekifo ekiri wano waggulu awo olaba akamyufu awo wano. So bwe nzuuminga kanzuumingemu nga nzize emabega olabe kati wali waggulu ye Black Sea. Black Sea yerinaanye Ukraine. Kati omurashi adda ayagala asale wano okuva wano ku Mediterranean Sea ajja ayite wano kumpi ne Turkey agwe mu Black Sea. Ukraine yabadde jakijjamu enjawulo wabula yamuganye nga yamugambye tetukkiriza muntu n'omu kuyisaawo lyato lya byakulwanyisa. Naye nga yo drone yeeyongeredde ddala okukola omulimu mu nsi eno, ng'era kigambibwa drone yeeyambyeko okuba nga ekyasobola okuba nga Ukraine ekyasobola okukwatirira ekibuga kyayo kino ekya Kyiv. Jjukira nti bannamagye bangi beetoolodde wano, nkugambye bagambye nti bamasinale beesozza ekibuga kino. Pulezidenti ye nga yo wa Ukraine naye yakikonfaminze, wabula omu ku mukungu owa EU obagamba European Union ayitibwa Joseph Borrell yagambye essaawa naffe aba EU jjukira nti kisooka omanye kino, Russia yensi ekyasinza okuproducinga natural gas ng'era emusupplyinga ensi zino eza European Union, nga n'omwaka guno guwedde gwennyini baali bazimba gundi pipe egenda okutransportinga natural gas emutwale e Germany, wabula olutalo ono lwayingiriddemu. Kati European Union n'egamba omanyi Russia tetugenda kusupportinga, era omusajja ono yagambye essaawa Abangereza aba European Union bonna ensi za European Union zitandika okunoonya gye zijja natural gas, kubanga olutalo luno we lunaggwa Russia ejja kusaawo embeera. Jjukira nti natural gas ensi zino zimwesigamako nnyo gamangu okufumba n'ebintu ebirala. So Russia asupplyinga 38% natural gas mu European Union. Kati ate jjukira nti ne badde bazimba ne pipe egenda otwala natural gas mu nsi eya Germany, ne Germany yavuddeyo n'egamba wadde tukyazimba pipe naye ngenda kusupportinga European Union bannange, kubanga wovaayo nkya nnumba European Union ejja esobola okunsupportinga. So balabiddwako ng'ebyokulwanyisa ebimu nga tanka bino nga babiroodinga nga bigenda okuyingira ekibuga ekya Kyiv nga byesogga eggwanga erya Ukraine. Bannange olutalo luno lunaggwa bangi bagamba olutalo luno luyinza okufuuka World War III, naye nze si kyensuubira. Bw'oba oyagala okumanya World War III lwaki nze ngamba tegenda tuukawo, subscribing oba tonna subscribing ko nakana akantu kali wanaka profile picture yange. Bw'oba tewalaba video yange y'ennyonyi yali eremesezza Abarasha okuyingira ekibuga kona kweno video esooka. Bw'oba oyagala ebya space kona kweno playlist ey'okubiri. Tekinologiya yugi I sign out.